Cha. Ndio kama Katonda yakola ebintu. Gwe lindako. Kati bonna ninde bamuti mulama. Ochuko olinga munyolo gwa gaali. Naye kama Katonda yatukoze ekintu kibi nnyo n'atutira omuntu ng'oyo kozi yabamusse bayasera. Omuntu yafudde bufi bantu Katonda watu yakoze. Naye baba mutuzungu abanene. Omanyi Kato Lubwama abadde. Yogera nnyo. Sogera oba muzinda lukwi mutu lukota. Alo tolaba. Ebyo omuzinda gwe guli wansi. Kakati kyembadde gamba. Obanya abantu abanene. Kato Lubwama abadde musajja munene okitegeera tumaze wiiki n'abantu tukola ki nga tukungubaga naye kati bwogera tusumbuwa bagenda kufa anti gwe singa ofiira awo tugeze nti kizze n'ofa wiiki ezi tugenda bonna wiiki bbiri tubonaabona kunoonya keesi yo kati omanyi keesi nasooka odde bali mutala bulungi tukulabe laba kyuka mutulabe wiiki ezi bbiri kati gwe kyenzudde bw'okukolera keesi bamala twala bipimo ate nga babitwala wa Uganda tekola keesi anti batwala ebipimo mu bajiro ne bapima oluba naye Mukama Katonda oluba lulinga lwakalooli naki ovuma nno ate olaba abasajja abamabajiro baba n'obutabo baba balugezigezi ajja nelinda kati kesi tugambe nti kesi kali tugeze bagikubagireza kufa sinaba kutuuka nze sinalambako kubuulira kesi ina okubaamu akabutobuto bweti akabuto tunuulira wetunewenawo Mukama Katonda napima era onoonya wonkwati kyuka bulungi linda kakabina wakasaawa manya kaleke sebo saagala kummanyira ekyatwala akabina kyadda mu maaso tommanyira era nebyo byewuunya kakati kambuuze omwami ewaka owuwo addawo n'anyumirwa omukyala we nga omanyi abambi baagala nnyo ebintu ebyo okitegeera akomyewo emirimu gimubuubye ayagala omusajja atuule wali eri ojje nga omukonamu obuntu obumuzza mu muutu oba ddijja alina akayimba ka sirindiyoni kulagemu kyenjagala okugamba atuula wali okitegeera gw'omuteeka mu muutu tugeze gw'osobola okikola omwami onawulira nga essanyu nga limutta wabula ongereze nedda omanyi amali agenda akafumbamu nga naleka bakaba bukabi igwe kyogamba osobola okusa omusajja mumudu Katonda wange tosiniga namannyo obwana bubeera wali eri omwami ajja nekajja beka nekasooka kayisawo akagaali nekateekawo fooko nekaddayo nekalo n'ekikopo nekayitawo mpaka wokoleki bwekyogamba tisobola kweta fooko akatebe kamu nyambayo akatebe wamma Katonda braza hello akasajja gomanyiira thank you very much wabula bannange tukigeze omwami akomyewo okitegeera omwami akomyewo omuteeka mu mundu nga buno obwana obuto obukola ki bwe bukola ate yogera bigambo bingi kandeete fooko otye ate n'akayimba tekama akayimba kanakobotaddemu naye nga kagenda kulambala fooko yiyo sendimira linda fooko yiyo omukwano gulina bwakibanda dda wali wamampa sendimira piro oba akalala akalyawe mu ngeri eyo kitegeera kalirudda wabakali ontwanyezeba obuyimba bwalaavu ate ddijja bwetulina wa nice tv twala tubepangirako kakati omwami akomyewo awujjadde ddijja n'atuwa nedda nnyabo ogwo si mukwano ddayo taliyo omusajja ayinza kumwemulira bwotu nakuddayo leeta bulungi beeramu omukwano stupid sinze nakugejjesa wamakuba otukola tuli kukiwa bwate omwami wo wamusanyusa tambula
kulaga kyegamba wama DJ kuba Oshagera ako kenyini kenjagala obwedda kenninda kale kati leeta ogenda laba matatu ako obwedda kenjagala obwedda olinda ki Jarucha mwesana okay obugalo bwa mani bisambi biterekerwa kitalo nnyo kitalo ddala wekiri kyamuzayi waffe Kato Lubwama yatuvudde ku maaso naye buli omu waali wekiri akkirize nti mukama buli omu alina olunaku lwe buli omu alina entuuko ze kyova olaba nti n'omubbi wabba agenda n'asaba mukama nti mukama nyamba nkole ki nzibe ate nga nagwe agenda okubba naye asaba mukama Katonda emaali ye agikuume bulungi naye nkubuulira mazima ebintu bino byawukana bitya abakatoliki mumbuulira ng'omuntu afudde embulya yaabwe yanjawulo egumya omuntu ne bw'aba abadde mubbi tebamwogerako bubi n'omusiraamu embuulira y'abasiraamu naye ekyuka kati fuukamu omulambo nze mulambo efuuka omulambo kanfuuka omulambo omwana abadde abba mu katuliki abakatuliki babikkirira basse buli bannyabo okubonaabona kw'amaanyi omwana ono abadde ajja mu kereziya n'ali akagaati omwana abadde mulungi nnyo yasoma emisomo gyonna ne giggwayo naye mukama Katonda amulamule kisa abikkako wekitegeera tayagala kwasaaguza byamba byonna byakola ki byabaddeko nga atigomya ekyalo situka abasiraamu omusiraamu ye ebibi byonna byobadde okola abadde abimanyi woolabira abasiraamu kibalinalo era ekigambo ne baba akwinako obusungu salaamu yesooka salaamu ita omusiraamu basaba ne bannyabo katuyite aji oba seeka ayogereko obugambo 234 mwanadamu tumutwale mu nnyumba ye y'olubeerera kabuli ye beera omulambo omusiraamu baddu ba Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un naam shi baddu ba Allah muli obujoga Allah essaawa zino muganda wafaalisa ebyobugagga amayumba agalese abaana mu bagendo zinira kalyoki muddu wa Allah essaawa zino muganda waffe twamunaazizza dda tugenda mutwala ku kabuli twasimye fuuti ezi nnya twatadde buloka egenda okwanguwa okutula ensingo muddu wa Allah gwe Shakira oli ku Nairo Faruku oli ku Giribisi Nagisi tunanga twakamuteeka bwetti malayika zigenda kujja nnya ey'ensuululu ey'embasa y'akayondo bamugambe maani rabbuka mbalete Naira nnyogoga muddu wa Allah muddane mwayita babandana kati wuuno mubandana muukimu salamu alaikum sigenda kuziika kuleza university obugala abantu bwenza kuba manyi wefuge omusajja twadde bagomera nga ayomba byombi ekiradu byabakowa tayagala nupu bwekiremedeko ogerako yaki tayagala nupu omukulu badde magombe naye ngaayogera omulamu Kato Lubwama Kato Lubwama twalina yamagombe tayagala nupu alo nokolaki jenva yakumanye sio wali msirusiru onyizemu okama gombe kwa tayama magezi onyizemu seka mva magombe atona ilitia kwe kwese empawe ya magombe banani okirabye ogambe
empewo eri emagombe bannange ovanga tofudde bannange Kato Lubwama atabuse nnyo asindise ekirabo ekipya ekyamaanyi akoze obukambwe agambye mujaganyiza nnyo ku lumbeerwe mulidde nnyo emmere awadde emyezi eki teryagera kuddamu kulya paka ng'emmere gy'abawadde eweddemu kamuwadde Kato Lubwama akamuwadde wangi ondaba kama tompita mbusi ompita pusi mukambwe nnyo tajja tunulayo lwaki tatuleka nawumula mirembe ani okubalo yafa tugamba wumule mirembe akamuwadde muwaliwo balaba wano nva magombe namutuufu yabakyawa nva magombe mbadde ntambula mutambuzi bintu byange mpitayita mu bwenti tuli omuntu apita wange cangu kuza nyona apita okufa bufi nodduka ngeza okwetegereza nga Honorable Kato Lubwama agambye eki naŋŋamba sooka oddirizeemu mukaba abayaye bansibye nnyo nze nziririze akabaako gwoliddiriza akange naŋŋamba obusibusibu kiki ndi musajja mukulu munsiruwanyako mwogere byekisirusiru munyiivu agambye ndi wano nsiruse ntunuulira embwa z'abannamawulire olumbe lwange nze nafudde zange seeri emabega mu sanduuko ziri eno zikwata mmwe kakkana ziri eno zikwata mmwe angambye oli mukatoliki gamba abakatoliki bantuuse wano bamukoze eki yetamidde abakatoliki nanga kiŋŋambye bamuvuddemu bajja kuba bamukoze agambye batuuka wano koze kati nyamukalu bagamba gamba omugenzi mwamutuuka wano Kato Lubwama abadde alina ekigambo kyakozesa agambye mpulira nkoye ennagisi y'abakatoliki oli musajja mukulu nja kukuba oluyi si byaffe nja kukuba oluyi mulimu nefiga enyuma okuba naye tekubika eyo nze mba bagombe naye kyembuuza afudde ate ffe atwagazaki lwaki tulinako akyalinaffe bekabyakabya beyogezayogeza nenda kuba kyali kiki owa esi byomugezi ate teyafuddeko honorable ki ogambye otya wendi wenyini nyini nkole okimanyayo alewula agamba mugenzi ndi nabo wano sebo ndi nabo amabugo ngakole ntya amaki amabugo ngakole ntya